طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تفرد بألوهيته وربوبيته واسمائه وصفاته. واشهد ان محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده إمام الأمة وقائد أصحاب البر المحجلين. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأخرج الناس من دياجيل الجهل إلى محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى بعد بالله من الشيطان الرجيم ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن الآية. تمتلز Allah subhanahu wa ta'ala uyu Allah tuangazana tusobali no matuchali baramu tumutendereza Allah subhanahu wa ta'ala uyu Allah yatutonda ngatuli bantu netutabera bisoro kinene nnyo. Allah kubera nga tutadde mu bantu besu mu bitonde ebiyitibwa abantu ngebitonde ebiyitibwa abantu Allah byebitonde byasukkulumya mu bitonde byonna byeyatonda. Era bwe yali ayogera ku kitonde muntu yagati wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah agamba nti wafaddalnahu muntu nemusukulumya ala kathirin mimman khalaqna ku bitonde ebingi ennyo bye natonda nenteeka mu nsi tafdila. Tafdila ya Allah ebeera nnene. Allah agati olusukulumya. Allah tutonda nga tuli bantu kinene. Allah tutenda nga tuli bantu fadila tulina okubeera nga tukyejumiriza baddu ba Allah. Ekyo nno bwe kimala okugwa Allah tutonda nga tuli bantu kinene. Naye lwaki olowooza tetwebaza Allah jalla jalaaluhu okututonda n'atuteeka mu nsi wakhtaara lana al-Islam n'atusiimira Allah obusiraamu nga yeddiini gye tunakkiririza. Ekyo kinene akbar ni'ma ekyengera ekisinga ebyengera byonna ekiri waggulu fawqa ni'amillah waggulu w'ebyengera bya Allah okubeera nga tuli basiraamu. Ekyo kikulu nnyo. Olowooza twalijeewo amagezi ffe ng'abantu nga bw'otulaba. Baprofesa tebaliiyo abaalimu okubeera abatamanyi la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ne baga nti oyo profesa asomesa psychology embeera z'abantu akutunulira n'amanya nti kati gwe kino kyekikyo kino kyekikyo gwe kwekazaakaza naye olina ebizibu gwe kukola bwoti oli bwoti gwe kukola bwoti oli bwoti. Abasajja n'abakazi abasimbuliza emitima ne bakugjamu ogugwo ogubadde ogw'omuntu ne bakuteekamu ogw'egwa ne bakuteekamu ogw'embizi n'otambula mu nsi ne baga nti yawangaala emyaka 7 oluvannyuma lw'omunjamu omutima. Abo bonna abakola ebyo, abo bonna abakola ebinene naye wallahi yafukuduhum shay'an ekibabulako tebasobola n'okubeera nti basobola okumanya ebyo byonna byonna naye tebasobola kumanya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mwebaze Allah mwebaze Allah. Abali wano temusukka kubeera mu bimotoka mutoka wano we muwangaalira naye aba n'abajja mu bimotoka muno ffe tulina ebwayise gye batuzaala. Allah n'atujja mu myala gy'ebwayise muno. Allah n'atusalabo ng'abasajja abanene abafuza Amerika ye kabaka y'ensi zonna oba ekyalina amaanyi oba
tekyalina naye yo yaggwa yeyo. Russia egezezzaako okutetenkanya eyambye amawanga n'ekuba ng'Amerika erirudda ne Russia erirudda. Russia n'amawanga g'eyambye ne gafuutula Amerika, naye bw'okyogera bakuba obufuuse mu lutali byezi ne mu byentalo. Amerika bw'olina kuguma bagikubye ebyo n'ogaati Amerika yakubye. Ne batuwangaliza mu bujeeko obwo bwonna abasajja abanene. Ono olwaleero Trump ali awo abokukola bukozi. Clinton yabaddewo n'akwata Amerika ebisanja 2. George Walker Bush Jr. n'agikwata n'akuba Iraq n'akuba Saddam n'omutuga n'amutuga. Ono munnammwe Hussein Barack Obama n'ajja n'akwata n'akuba Libya n'okutta Gaddafi n'amutta. Naye bonna wallahi n'amagezi n'ebyo by'owulira byokirya ne drone z'owulira na buli kimu ky'owulira, naye tebalina magezi gasobola bagamba nti alla ilaha illa Allah. Naye mmwe naye embeera yamu tubadde mu lockdown n'emmere gye tulya n'etubula nga tetulina na mmere, tuli ku leediyo kwe tuwoganira tusaba Pulezidenti Museveni atuwe emmere ate nga naye tagirina misikini naye nga bw'omulaba talina bwasobola kuliisa. Allah ye Ar-Razzaq omugabi. Allah yasobola okutuliisa naye n'amuliisa, naye nga tulina ekintu eky'obugagga kyakukkiriza nti alla ilaha illa Allah, tewali kisinzibwa okujjako Allah. So mulina okwebaza Allah bantu mmwe okubeera nti Allah yabawa eky'obugagga ekyokumanya nti alla ilaha illa Allah, tewali kisinzibwa okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Naye abakola nyukiriya tebalina Allah, abakola buli kimu kyonna tebalina Allah. Ennyonyi konkodi bagamba nti okuva Entebbe ogenda e Dubai hours 5 n'obugwamu, okuva e Dubai okutuuka e Toronto hours 16, naye konkodi ekuba mu kitundu kye 16 hours 8 ng'etuuse e Toronto. Naye abakola ebyo byonna wallahi tebalina magezi gasobola kugamba nti alla ilaha illa Allah. So tubebaza bantu mukubeera nga mwamanya nti alla ilaha illa Allah. Kati naye ekirala kyenjagala mumanye nti ensi erimu obulwadde, era next time inshallah ejjuma ejja tetugenda kukkiriza muntu yenna kuyingira muzikiti guno nga tulina masiki. Abasiraamu abatwanya muyingi tubagambe ebintu munaawulira, twabagamba ne tubagamba bannange obulwadde mu nsi mwebuli, ate abatalina masiki mwenna abalaba muli bavubuka. Kati wakubonya omusajja omukadde wuuyawo atikatumba muza omusajja omukadde yeyalibadde aziira naye nta aganda ekikanyambale owulire wala taktulu anfusakum, temwettanga. Allah bwatugambye temwettanga. Era mukyalimu emboozi zammwe zetubeera nazo kumwesa obuluddo balimba bapangapanga tebikuweeza emboozi za luddo. Ebirwadde gyebuli abantu bafa, abantu bafudde, tugenda kufa, naye tugenda kufa nga tufa buno obulwadde. Allah ffe baalabye n'atulaba tuli banaku, tuli baavu nnyo, kubanga abantu abali mu nsi nga ensi terina malwaliro, ensi eno terina malwaliro. Era ogamba nyabula nyanya senga nali Museveni nga nsobola okumuwa amagezi n'alugenti zino biliyoni 2 n'omusobyo zetukuŋŋaanyiza wano abantu ze baleese zo tuzimbemu eddwaliro tutandikire ku ekyo. Nina mwannyinaze ali mulagawo mulwadde naye natuuse bulamu nga siraba kipya, siraba ekipya. Ate ali ku kitanda, ekitanda tutusasula $50 buli lunaku, kati kitundu kyakakadde kyetusasula buli lunaku buli lunaku. Ne balyoka babakebera ne babawa eddagala ne mugenda muligula. Kati buli mulago tekyali kyabwereere. Omulwadde oyo twamututteko mu Kampala hospital awawaka bojja Julia, batugyeko obukadde 2,700 olunaku lumu. Ne tudduka emisinde ne tugenda emulago batujjako 5 ekitanda buli lunaku. Kati oyo ensi gye tuwangaalira mukyokola yupipo mbagamba timwali tuyambyeko, mwabalidde emmere ewera mu gavumenti muno emyaka 35 mutuyambe
mujja kugenda ekintu kyo mujja kireka mwagala temwagala kubanga teriyo kintu sarumada kyalubeerera abadan naye mwagenze nga mulese athar mulese obufu mu nsi nga bwe tugaa nti Obote yazimba Mulago Idi Amin n'ayongerezaako nammwe twagala mwongerezeeko naye gaffe kikyasoboka lwaki naye zisente zagenda bebamanyi kyebazikolamu nemmotoka abasajja beewaga wano ne babwayo zidabo kabini n'abadeyo dabo kabini nya dabo kabini zebabwayo brand new kuba omukulu yayogera his excellency president nagati saagala motoka nkadde saagala kiki nemutwalayo brand new naye teryaboogera nako naboogeraku nti mwatwalayo taliza obuwunga mwazitwalanga naye nga abantu bamwe kwe bali kuno bafa enjala bantu mmwe mulekeraawo okubeera n'obwongo obwesirifu ng'ebinyira tudengulwa abasiraamu baaliwo wano mu mizikiti nga giggaddwa bwe twalibadde tusobola okugambira ku bantu nti baneekukuŋŋaanyize ku basiraamu baffe naye mwatwalanga eri ne mutwala eri ne bagabana oba babitwalawa wallahu alamu so tubategeeza tubagamba tetujja kukkiriza bantu basiraamu kubagambanga bigambo ng'abagamba abatali basiraamu kubanga atali musiraamu bw'abeeranga si mulungi nnyo ng'anywa mwenge twagenda omugambira yabitaliiwo naye mwe abasiraamu abategeeresa wabimunya buli lunaku tubagambe masiki tuliizi temudda ekyo tukyogera nga tetukankana temudda mu muzikiti muno nga temulina masiki tusaala ne RCC owakawenge waayawo mwanamu wamwali kati simanyi naye yatwebaziza naye n'atusaba twongeremu amaanyi lwaki tulinda RCC abatulagira mwe kuntum khayra umma amma abagambye abasiraamu mwe kibiina ekisinga okuba ekirungi ukhrijat linnaasi amma kyeyagirayo abantu ekimu ku mirimu egyabafula okubeera abalungi watanhauna ani lmunkari mwe mulina okubagamba okweyisa obubi naye tubagambe masiki bannaye mwambale ffenna tezitukola bulungi wallahi tezitukola bulungi naye tewajja kukola asika obulamu tassa mukono kyobulaga nti omuntu ayetta yekka bakugamba bano abaganda bo bakutambira ne maiti ne bajjawo ne bagibba ne faalu naye n'obusiraamu bulina ngeri tumala okutunulamu tuyinza obutakuziika nga musiraamu katuli nafsi wazanire ku kintu ku propati ya Allah obulamu propati ya Allah kyakugagga Allah yakikuwa akifuga Allah kyobola nti Allah yakikuwa ate yalina okikujjako almuhyi yakuwa obulamu almumiti yalina okutwala abeera serazanyira ku bulamu olwofa libeera sajja oba ekkazi ettemu aba mutemu naye alina okutta okukakafu okutta Allah eryo linnya kumanya ge almumit Allah yatta kati bw'ozanyira ku mulimu gwa Allah n'oguzanyiramu n'ogenda ogwekolako obuvunaanyizibwa mu maaso ga Allah ofa toli mukkiriza kyava Allah atugamba ti alladhina amanu abakkiriza Allah watatma'innu qulubuhum bidhikrillah emitima gyabwe gitebenkera olw'okwogera ku Allah olw'okutendereza ku Allah tatma'innu qulubuhum emitima gyabwe gitereera olw'okutendereza Allah okumwogerako ala bidhikrillahi tatma'innu lqulub natugamba ti abange mukimanyi okwogera ku Allah okuleeta adkar qawlu la ilaha illa Allah tatma'innu lqulubu kitebenkeza emitima naga fa'lamu mwenna abali wano n'abataliwo fa'lamu muteekwa mumanye ti alla ilaha illa Allah tewali kisinzibwa okujjaku Allah subhanahu wa ta'ala lwaki tubakwasa akalaani ka buli ddakiika mukasome kalaani ki akokubeera nga mutaseera ne bwebeekyusa bwoti Allah bwakuwa emmere n'olya n'okkuta Allah bwakuwa emmotoka n'ovuga ng'olaba enkuba beekuba bajja omubatambula ngoga nti alhamdulillahi ala ni'mati lislaami wakafa biha min anni'ami webaze Allah alhamdulillahi ala ni'mati lislaami webaze Allah olw'ekyengera kyakuwadde ekyobusiraamu wakafa biha kimala bannange kimala Allah olwatuwadde sente alhamdulillah oba tatuwadde alhamdulillah kitumala kafaana kitumala okubeera abasiraamu onoonya ki Allah ng'akuwadde obusiraamu
ononyaki nobeera ngaowangalira mu ddiini Allah gyamaze okuwa recognition. Allah n'agamba nti inna ddiina inda Allahi lislam, eddiini Allah gy'arecognizinga yeyo Busiraamu. Era naga nti waman yabtaghi ghayra lislaama diina falan yuqbala minhu, gwe tamulazunga noonya naye anoonya ekirala ekitali Busiraamu amanye ti fayira jagisangako ekigambo ekinene malayika ziwandiiseeko nti rejected. Ekyo Allah akiganye, rejected, Allah aganye. Allah Busiraamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihada, twebaze Allah yatulungamye kino. Hada kitegeeza Busiraamu. Ate n'atukakasa ti wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, amazima ga Katonda mu ggulu tetwandibadde basobola kubeera nga tuluŋŋama lawla an hadana Allah, senga teyali Allah teyatulondera Obusiraamu. Obusiraamu si magezi gaffe, era mwenna temulowooza nti muli bagezi nnyo, wabula Obusiraamu liva min Allah, kusiima kusaawa kwa Allah. Obwekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama ali mu hijja gye yakola yokka hijjatul wida, aye Makka Allah abasaasire mwenna mutuukeko e Makka mugendeko mu Arafa, kubanga kibi nnyo okwogera Arafa kati n'olowooza Arafa oyo abeebuddu alowooza nti Arafa alinganga ndowooza Lwera, ab'endala alowooza nti Arafa alinganga Neekombolero, abeeno oli alowooza nti Arafa ndowooza alinganga Mabira. Naye musabe Allah wala tamutunna, Allah alibajja musinga mugezeeko e Makka. Olusenyi Arafa mwe tubeera ffenna nga tukoze kye bayita istislam. Istislam ye muntu okubeera nga okoze kye bayita tusarenda, ne weesarenda nga gwe ne weewaayo eri Allah wenna. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah byonna bimuwa Allah. Ng'osibye essuuka, osulidde essuuka otaddemu enkutu nga tolinaamu na andaweya munda. Emitwe gyaffe gyonna nga bw'ogiraba abakyala be babadde bagiraba emitwe gyaffe, naye Makka ogiraba nga mugenze mu Arafa ng'omutwe gwaffe gwonna gukulumbalidde okwo, buli omu alina ka fashoni kake. Allah omuntu era kyava atugamba nabiyuna Muhammad, bw'obeera ofiiridde mu Arafa tetotawanya bantu, tukolako gino emirimu wammanga, kubanga omubaka Muhammad gye yalagira bakole ku sahaba eyafa ng'ali mu Arafa, naga nti iksiluhu bimain wa sidiri, mumunaaze n'amazzi muteekemu sidiri, wakafinuhu n'okumuzinga mu muzinge, naye temujja muzinga nga bwemuzinga abafu aba bulijjo. Kafinuhu fi thawbayhi, mumuzinge mweze engoye ze ebbiri zokka, temwongera ku lwakusatu. Sajja bamuzinga mu ssatu, ewe Makka bamuzinga mu bbiri ezo. Wafi riwaya engegera ya hadithi endala egamba twakafinuhu fi thawbayni, mumuzinge mu ngoye ebbiri. Ebyo bwe mubimala bino wammanga mubyegendereze, temusobya ne mubimukolako. Naga nti wala tuhammiru ra'sahu wala wajha, bwe muba mumuzinga nga mumaze omunaaza temugezaako okubika olugoye lwonna mu maaso ge yadde ku mutwe gwe. Allah eyo bayita kika kikulowooza, bakuzinga kukomya muno omutwe bagutwala mwanadaani nga guli bweru, era bazituyisaako mayiti awo ezafiiridde mu hijja oba mu umra nga muhrimiina bali mu mizizo, babatuyisaako ng'emitwe giri bweru. Engoye zino bazikukomya muno. Naga nti wala tuhannituhu, ayi wala tutayibuhu, temumufuuyira kalifuwa nga bakutumye ebyokunaaza okufuna olekayo kalifuwa, bodo ogituulira n'oddayo n'omuleeta, naye ono bagambye temumufuuyira kalifuwa. Basahaba babuza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ti ya Rasulallah, oyo mufunna baki? Ne bagamba nti oyo yub'ath yawma alqiyamati mulabbiya, ajja kujja yawma alqiyama nga mulabbiya ng'ali ku kigambo kimu kyokka, labbaika allahumma labbaik labbaika la sharika laka labbaik inna alhamda wanni'mata laka walmulku la sharika lak. Allah Busiraamu. Naye omubaka abaali mu Arafa olunaku olw'omwenda mu mwezi gwa Dhul-Hajj, ng'enjuba emaze okukyuka, ffenna nga tusiiwuuse, bamalayika bava mu ggulu, Allah n'abasingika ne bajja bakasi
amazwi nga bazze kututunulira na kukola recommendation kufe bagizeeyo bagiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Nabaga kaifa laqitum abidi musanze mutya abaddu bange n'abazaana abali mu lusenyi Arafa nabaga nti mukaba malaika bagamba nti mukama waffe Allah laqina ibada kutusinkanya abaddu wa imaaka n'abazaana bo nga bali mu lusenyi Arafa naye nga buli bwetutunulira akbar ashaf nga bonna basiiwuuse bonna enviiri zibamyuse nga bagamba ki bonna baga nti mukama waffe Allah tuvudde ku nsi z'ewala tuzze n'ebyonoono n'amagandi mayitirivu omubbi awo bwe yeeyogererako n'agati ya rabbi nzize ndi mubbi kondo ya rabbi nzize ndi kifeesi ya rabbi nzize ndi mubbi w'abakazi ya rabbi n'agati ekyo tye n'agati buli yenna azze n'ebbangi ne bwe bibanga yenkana bisozi oldi gafartu lahu musonyiye kyokola ntuba e Makka nga buli avudde e Makka kayawubi waladatuhu ummuhu nga yenna mutukuvu alinanga okunaku maama we yamuzaala. Allah bamusente mutendeke e Makka batuba Allah n'abazaala ba Allah. naye awo wennyini Allah we yasize etteeka erigamba ti alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislaama diina. olwaleero Allah nzijuzaku mmwe eddiini yammwe wa atmamtu alaykum ni'mati mbajjuzaako ekyengera kyange wa raditu lakum alislaama diina mbasimidde obusiraamu yeddiini. ndowooza olaba ekigambo Allah agambye ekigambo ki mu Qur'an raditu lakum radallahu lana radiyallahu lana Allah tusiimidde amakulu tetulina magezi gasobola kumanya nti obusiraamu bwe buno tubukkirize radita min Allah Allah yatusiimidde kyengera kya Allah tukyebazenga Allah kyengera kya Allah raditu lakum alislaama diina mbasiimidde obusiraamu yeddiini. era kyokulaba nga tumugantu radina billahi rabba tusiimire tugamba nti mukama waffe Allah gwe mukama waffe wa bilislaami diina mukama waffe Allah tuli basiimu tuli babatiku nti obusiraamu yeddiini yaffe wa bi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama rasulan nabiyyan wa rasula ne Muhammadi tumukkiriza tetulina Daawudu Muhammad ye mubaka gwatutubira Allah. eri abasoma tankini kye bava bamugamba ono omufu gwe bamaze okuzika naye avuga nti ala dhalika khulikta Musa kisubika bakasambe ala dhalika khulikta. ekyo nno ekigambo kya la ilaha illa Allah yensooka lwaki Allah yakutonda. abudu semwero mumina ala dhalika khulikta. ekyo ekigambo Allah kwe yakutondera wa ala dhalika mutta era ofiiridde ku kigambo kya la ilaha illa Allah kyatugamba Allah nabbi sallallahu alaihi wasallama naga nti man maata omuntu afa wa akhira kalamihi ekyenkomerero mu bigambo bye la ilaha illa Allah dakhala aljanna ngekyenkomerero mu bigambo bye la ilaha illa Allah olwakuyingira aljanna ya Allah. tusaba Allah atuwangalize ku la ilaha illa Allah kubanga kyekyatutonza. Allah bw'atujjulula atujjulire ku kigambo la ilaha illa Allah tufiire ku ekyo Allah atubejja naye onoonyaki mu nsingo lya la ilaha illa Allah. kyokulaba tutawaana na bingi kasita tubanga tulina ekyobugagga kya la ilaha illa Allah songa kumutira okubeera nti la ilaha illa Allah yetufuula abooluganda naye bali muganda wange nga yeebye yokosofaati sesanga oba yekosofaati semmango naye nembeera nga mutunulako ku ludda lwakubi yewenjogoyi zenebirabyo semmango lyanjogu sesanga lyanjogu nze batti lyanjogu naye wallahi ndeeta omusajja gwe bayita Abdurrahmani Onyango nkulembeza Onyango ng'alina eri Abdurrahmani kubanga ye muganda wange bwe tujja okuwangaala mu jana. bino ebyaffe bijja kutuuka ebyaba batte tugenze wafeekangugu ewamukalo bijja kutuuka biggwe ab'ennyonyi bijja kutuuka ebyammwe biggwe ab'engabi ebyammwe bijja kulla tebisobola kuggwa kiggwera mu jjana nga tutudde yatasaaluuna nga twebuuna nga tugatubanaye mukulike eyo nga mubuuza bannabwe bati masalakakum fi sakari kyekiba tutte mu muliro sakari batubanga kimala olwalero nebisibongerako kirala mumanyire ddala nti ensonga kubanga ate ekyakuhuwa islamiya oluganda rw'obusiraamu tuluzanyiddemu abavubuka muliwano muyingidde obwambega obasanga
wonna wallahi ebiro kubinene empale nyimpya naye nga wallahi mbega mukubakora musiye mwanyi bwe bimubula mbega awaayo munne ne muwaayo basiraamu bannammwe nga mubawaayo mu bukyamu tebalina musango nawe yagala ofuna 15,000 awo tujja okgenda inshallah naye olwaleero mumanye nti ekyengera kyetulina ekisinga ebiyengera byonna kyengera kya busiraamu innama almuminuuna ikhwa era abasiraamu abawangala la ilaha illallah muli baluganda fa aslihu baina akhwaikum mulongose baganda oluganda lwabaganda bamwe aba la ilaha illallah haqqu lmuslimu ala lmuslimi sitt ebikuvunaanibwa ku muganda womusiraamu biri mukaaga lwaki okola olina ebintu mukaaga ebyonna jjajja bikubuuza allah ajja bikubuuza yauma alqiyama naye ebyo mukaaga lwaki bivunaanyizibwako mulina oluganda lwemwegattamu lwe luganda lwa la ilaha illallah muhammadu rasulullah kwe muwangaalira ku nsi kwe mujja okubira ku nsi ate mujja kufa lwa la ilaha illallah bino ebyobulungi obulanga tubagamba nti mwegendereze abasiraamu fe tuba tugamba ebyakalulu tubigamba nga tetwekweka kubanga nabo bakimanyi bannaffe nti twakoobera bakikola abafuzi b'amatwale batukoobeze mu education ne batukeereya nga bwokwata omwana n'omutwala ebuddo alina okuvaayo ng'amaze okulutadde akudde mu busiraamu nga yusufu kironde niwe bwe yakola naye katwebaza allah atuwadde obusobozi amasomero g'obusiraamu tugalina gannabisuusa wegaliga kawembe wegaliga kibuli wegaliga gombe wegaliga kibiri wegali allahu akbar naye kitugatta mu ebyo kiki la ilaha illallah muhammadu rasulullah kyetugamba nti bwe tuba tulina we tulabiyo omusiraamu ng'ajja kusobola okuyitawo tumuleka ne tugamba nti baddange enna tumubeereko bw'abeeranga otulaba tewaliwo maanyi ate tetugaana kubeera nga tusobola okuwagira omulala ayinza okuba musiraamu ne tumuwagira kubanga ate nabo bannaffe bwe tulaba nti waffe alina kyajja otukolera batugenda naye inshallah taala naye ab'ebyobufuzi mwefudde ebbereje tubagamba simuwulira noweba constituency ng'erimu abasiraamu 8 mwagala ki yadde emirimu gyabula mu nsi kuba munoonya mirimu ebyo bye mulimba abantu njakukola bino njakukola bino njakukola gwe pulezidenti w'ensi abali mu buyinza abanene bibalemye olimba abantu bigogenda okubibakolera naye mutuule mujje tutuule twogere tugambe eyerubaga nabagenti erubaga babadde baliisa omusajja omuvubuka bamuyita Arafat Kasule Makondere naye namugambye wallahi alina okulangirira akiveemu nga baagala agende agabanye mu bululu bwa Abubakar Kawalya nakugambye Makondere Arafat Kasule kyekyo bwoba tekivaamu inshallah tugenda kukuba left right inshallah emakati paka ngono kitabo kyo tubagamba nti ate tulina okubeera mu byobufuzi kubanga bino ebintu tebikyaliyo nti abasiraamu baffe basiraamu muli 3 bameka abali mu palamenti erimu abamemba ba palamenti bali bina pulasi naye bina pulasi kyobalaba nti olwaleero ne islamic banking yeganye bo balaba balowooza islamic banking bagirabamu busiraamu bagirabamu sharia naye ate beewugulaza si kyebalabamu naye ekigambo islamic kyekikyabatawanya walaba wanaba Christian Joint Christian Council omuli abasajja abanene Joint Christian Council ngamba nti mwebya islamic banking temwabitegeera oba mwebatira ku mulimu ffe tubazukuse bo balabamu ekyo Bank of Uganda yayogera byeyogera ne babituukiriza pulezidenti leero twagala tumulwaneko kikolere ekyo yakikkiriza ne kiyitawo naye baliyo mu beefuula abanene naye wallahi tubagamba mutulwanyise naye islamic banking eno temwabigirwanyisiza kubanga teyagala tulwanirira ffeffeka egenda kuyamba ffe nammwe tusaba allah jalla jalaaluhu abeere nga ajja ekibise ku bwongo bwammwe mutegeere islamic banking yetambule allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna اجتنابا اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم فتوبوا الى الله فالتائب من الذنب كمن لا ذنب له استغفر الله ما يحب ربنا
يرضون ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فاعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة. فمن شد في النار. ألا فصلوا على حبيب المصطفى امتثالا بأمر ربكم حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم صلوا علي فإن تسليمكم تبلغني حيث كنتم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله وخلفائه الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وزوجات النبي أمهات المؤمنين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغار. اللهم اغفر موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية بنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.